Trendy TV. Yeah. Sanyu jelele, ng'olunaku lwaleero Dr. Hamza ayongeddeko omwaka. Rema, bibi no byamusuubizza. Kaka nakasiki kamutegekedde nga yeyongerako omwaka. Neetonda olw'obufumbo buno obw'okubiri bwe nayingiramu. Si kituufu kye nakola. Judith Babirye yeetondedde mujjawe gwe yabbako omusajja n'ekkanisa y'abalokole. Nabyo tubireeta. Finally, Museveni aguddewo ebbaala n'ebifo ebisanyukirwamu. Shiba akulisizza abawagizi b'omuggalo mu style. Bibi n'ebyafaayo by'abadde gavana wa banka enkulu eya Uganda. Mbalamusizzaako nnyo oyo nagye musinziira okulaba Trend TV era nga mbabuuzaako nti muli mutya. Yes, weekend yabatutte etya olunaku lwa Monday era nga bwe tuli ate okubeera nga tubatuusaako amawulire gaffe. Ngenda kusaba mukwano gwange gwali eyo ogende ku YouTube channel yaffe or subscribing onyige n'akaddaako ka notification bell or ate tugenda kuba tusobola okutambula bulungi omwaka gwa 2022. Era ng'olunaku lwaleero tutandise n'ebyafaayo byabadde gavana wa bank enkulu eya Uganda Professor Emmanuel Muteregi ono nga yafudde ku lunaku olwakeseza Sunday. Mutebire yazaalibwa ennaku z'omwezi nga 27 omwezi gwa January omwaka gwa 1949. Ono ng'abadde abuzaayo ennaku 3 zokka okutuuka ku birthday ye ey'okuwoza emyaka 73. Ono yasomera Kigezi College Butebere okuva mu siniya emu okutuuka mu siniya ey'okuna. Ate mu siniya ey'omukaaga n'agenda n'asomera e Makerere College eyo nga gye yava n'agenda mu Makerere University mu mwaka gwa 1972 era ng'eyo yalondebwa kuba okubeera Guild President mu Makerere. Mu 1972 ono yawangangukira mu ggwanga lya India oluvannyuma lwa President eyali mu bufuzi Amin okumusimba maamaala kubanga yali ayogedde ku nsonga y'okugoba Abayindi mu Uganda. Ono yayita mu ggwanga lya Tanzania n'atuuka e India era nga gye yamalira emisomo gye mu Daman University gye yakuguka mu byenfuna. Mu 1974 yasoma diploma mu Bilal College Oxford nga tannaba kudda ku lukalu lwa Africa. Mu 1979 okutuuka mu 1984 ono yalondera mu bifo eby'enjawulo mu gavumenti okutuuka ku kifo eky'omukugu w'ebyenfuna mu 1984. Mu 1992 yalondebwa okubeera omuwandiisi w'enkalakkalira mu by'ensimbi. Mu 2001 yalondebwa ku bwa gavana wa Bank of Uganda enkulu ekifo ky'amazeemu emyaka 21. Okuva mu mwaka gwa 2006 abadde alungamya abayizi mu byenfuna ku ttendekero ly'ebyenfuna e Makerere era nga yaliko ne kansala wa International University of East Africa. Mu 2009 University ya Nkumba yamuwa ekitiibwa ekyobwa dokita nga bamusiima olw'okutereeza ebyenfuna by'eggwanga ebyali bigootaanye. Mu mwaka oguwedde mu Epo, Mutebire yakakasibwa Paalamenti ekisanja ekirala eky'emyaka 5 kyatamazeeko. Byebyo ebimu ku bibadde bikwata ku mugenzi Mutebire era nga ffe nga Uganda tufiiriddwa nnyo twongera okusaasira ab'enganda n'emikwano era katusabe omwoyo gw'omugenzi Mukama aguumuze mirembe. Ebyo nga tubitadde awo, finally Museveni aguddewo ebbaala n'ebifo ebisanyukirwamu era nga bannayuganda bangi essanyu pitirivu nnyo wonna oluvannyuma lw'okumala akabanga nga teri kucakala, teri kusanyuka, amabaala maggale ng'abasinga bagendayo mu bubba. Museveni olunaku lw'eggulo yakitadde yatadde abantu era ng'essanyu pitirivu ddala. Yes, ye mwana muwala Shiba avuddeyo ate na
nakulisa abawagizi be omuggalo mu style era nagamba nti akenda kuba omuziki baka last gonna emyaka gye mumaze nga gye bukuba muziki nga temusanyukako ashiba asuubiza nti ye agenda kutandikirawo actually y'omwaka gwe gutandise leero ate bwe tweyongerayo Judith Babirye yetondedde Mujjawe gwe yabbako omusajja mu mwaka gwa 2018 bana babiri bakola embaga kuba nti yali mu bubba era naye nga bakola embaga mu mwaka gwa 2018 Judith n'omwami w'omukyalo ono Olunnaku lw'eggulo Judith Babirye yatadde video nga yeetonda ku ebyo byonna byonna bye yakola era ng'asaba bannayuganda abalokole awamu n'abaana abato bamusonyiwe. Neetonda olw'obufumbo buno obw'okubiri we nayingiramu. Si kituufu kye nnakola. Neetondera eggwanga Uganda nsaba kunsonyiwa. Neetondera abakkiriza bonna abaakosebwa. Abanyigirizwa n'abantu bonna abaagala Babirye abaagala ennyimba zange abayisibwa bubi olw'ekintu kye nnakola mbasaba munsonyiwe neetondera abaana abato abanda bange ekyokulabirako abaana abato abagamba nti nze bwe nkula njagala kuyimba nga Babirye Judith mbeetondera abaana ekintu kye nnakola si kituufu temukikolanga nakola kikyamu era kye kindeese olwaleero mbasaba munsonyiwe buli omu nsaba onsonyiwe ekisembayo era nga kikulu nnyo neetondera omukyala Lukiya Ntale nkusaba onsaasire onsonyiwe ensobi gye nnakola nsaba Mukama Katonda akuwa omutima ogusonyiwa sisobola kukaka kubanga okusanyujeleere nakuralero nga Rema Namakula ajaganya amazaalibwa ga bbaawe Dr. Hamza era nga Rema olunaku lw'eggulo ekiro yamutegekedde akasiki akano nga kabadde mu maka gaabwe ab'emikwano ne family members babadde wamu okubeera ate nga bajaganya amazaalibwa ga mwana mulenzi Dr. Hamza well ate olunaku lwaleero amakya galeero Rema agenze ku Facebook na muteerayo post nga mwebaza okubeera omwami omulungi agambye nti my sunshine on my gloomy days I'm lucky to have you the best motivator always pushing me to chase my dreams I'm beyond grateful to have you by my side loving and pampering the little ones and I seeing you being such an amazing patient sweet and adoring dad to our girls is another dream come true more life sweet king yes obwe bubaka Rema walekeddeyo omwami Hamza era nga naffe wano twagala okuyozaayoza Dr. Hamza okutuuka ate ku mazaalibwa ge sikala nga weekuumidde ku Trend TV byonna tugenda kuba tubikutuusaako nga bwe bibadde eludeyo nyongera okukubiriza gwe atana subscribinga onyigena kadako orosobola okubeera ate ng'ofuna agakagwawo Trendy TV yeah